Atuma tucho ekituufu kiri nti Bobi Wine abadde si wa kukikola naye ate mwatu ebizze ebituukawo ennaku ntono nnyo emabega omuli ensonga za Basegirinya enteeseganya ate mwatu aba Nup abateesa n'etibwabula nga n'essaawa zino abasinga bonna beeganye ekikolwa ekyo kw'otadde n'ebintu ebyabbedibwanika okulemerako nti ye bamusindike agende ateese n'omukulu otibwabula ate mwatu kyaddaaki bifoosi nze ate Bobi Wine okuweebwa amagezi akyusize ddala abakulembeze aba muli ku lusegere abeeko bakyusa ebifo olw'ensonga nti system ebadde ey'amaanyi eya Nup mwatu batandise okugisajjula abasajja batandise ogipenetratinga abamu baagala bifo abamu baagala ate mwatu kusuula ntebe y'omukulu Bobi Wine olubalyoke bagyeddize ate mwatu bagikwase omukulu otibwabula mu maaso awo naawe osobola otuwa endowooza yo ku nsonga y'omukulu Bobi Wine ate mwatu okuvaayo n'ategeeza abantu be abamuli ku lusegere nti essaawa yonna ate mwatu agenda kukola reshuffles agenda kuba akyusa abantu bonna agenda kuba akyusa ebifo bino ate biddemu abantu ab'enjawulo kino eyasinze ennyo okisemba eyabadde omukulu waiswa mu ffumbiro kw'otadde ne Secretary General kw'otadde n'omukulu Joel Ssenyonyi nga balabidde ddala nti kituufu ne bwe baba bo nabo ne bwe kiba nti kiri kubo nabo bakyusibwe naye nga twetaaga tukole ekintu nga mwatu kitwala ekibiina mu maaso nga Professor Kanye Ihamba bwe yavaayo n'agamba nti Bobi Wine musajja bambi ali honesti ali ku mazima agezaako ate mwatu okulwanirira bannayuganda naye ate abamu ku bamwetoolodde mwatu be bamuzza emabega olw'ensonga nti balina ebyabwe bye baagala n'okukolera General Yoweri Kaguta Museveni Progen Media.